Bwe nesimbawo ku bwawuma ne bacamuka ne beewa obukulu. Mba ndi eyo mu kyalo, ndi mu kasoli wange, mpulira balayira, nze gundi wa gundi, nze akulembera kino. Olaba beewa n'ebitongole mu buyimbi, so kibazitooweredde nga balaba ffe bakulembera, ndowooza tebali ku nsonga zaffe. Okitegeera, ffe tulina kitubanja kimu, wetukifuna tudde ku kirala. Nze sirina nsonga naziwera ssatu zemmanja parliament eyo. Tubanja copyright yokka yokka yokka. Bwe tumala ogifuna, tudde ate ku policy, tudde ku monitoring n'ebirala byonna, tudde ku nsonga endala. So ensonga eyo mbegayiridde, nkyaliwo. Weba balemeredde, baginzirize, nze ngende mmanje copyright mu mmanja entuufu. Nze emmanja yange yakumba paka ku parliament, sirina mmanja ndala ntuufu. Nja kuva enakawuka eyo lumu nga nkubya ovulo yange paka wa ku parliament, kubanga amazima abantu abo batulaba era batuwulira, balina ne social media, ne byetwogera bino babiraba ne babikkiriza buki bukkiriza. Naye nga amazima tuli mu bawabula ku ngeri gye balina ffe tuyambamu. Muli eyo mugamba mmwe bakozi b'amateeka, omulanga omunene oguli waggulu gugamba mutuwe copyright, egenda kutaasa bangi bangi, nga agenda kujja sente mu buyimbi aziteeke mu bulimi, wabeeyo ate omulala afuna omulimu ng'alima, akwate sente aziteeke mu busuubuzi oba ekintu ekirala kyonna, ne society n'abaana okusoma naki. So kirungi nnyo oluusi eddoboozi eryowulirwa. Era nze ng'omukulembeze w'abayimbi nyimiridde wano nga mbategeeza nti nkyali ku mulamu ogwo ogubanja ki copyright. Oli mulalu, kyogamba tokimanyi. Banondolola ddi? Owaye banondolola ddi? Mu office tebatera kulabayo. Nkolera bweru wa office. Nze byonna byenkola, nze kati kagerezi, nze gyensula, nze honorable waayo. Nze byange nkolera bweru wa office. Nyimirireyo neŋŋamba oluguudo lwenakabuka, bannange, mwalunyiga poozi, abantu nga bafiira mu binnya by'oluguudo olwo. Emotoka nakati leero mutanze emotoka eguddemu mu kinnya, abantu bali omwo bali mu twende twende, sikasika gundi, siba emiguwaawo. Ffe mutwagala kubeera tutyo. Abamu bayindi mwe mubatukakaatikamu okuyimba okumanyi gwe ozokumpayo solofa, temutukakaatikako bantu bamwe babajja music. Ffe bayimbi, abalala begatta kulabika nga bayimbi, bamanyi bulingi bulingi bamutundawa ne bamasamasa bati. Ffe tubamanyi mwana, tubalaba eyo ku TV nga bagezaako nnyo okufaanana bayimbi, wabula besimaatinga. Naffe tubalaba era luusi bapromotinze botiiki afaanani mukiibi twamulabye naye. Naye kyalina okumanya, naye alina abantu be gye bakolera operation gyabatali. Omanyi oluusi okola ekintu nekisaasana, ate nga nawe kijja kukosa ababo generation girivinge, nga nawe gitaasiza ate generation ye egenda okukola ki okuddawo. Kati afaanane mukiibi, ebifaananyi byakkutte era ogenda kulaba ekiddirira. Tuli eyo twegayiridde abalozi abalogo bakuloge, twegayiridde abasumba basabe, twegayiridde abantu bonna, buli kimu tusindika tuzza wa mukiibi, tudde ate ku muki ku mulala. Ensi eno gyolaba, buli omu alina amaanyi ge kwalwanira. Gwe tusanga nga omulema n'ogamba oyo kamulinyeko nkole ki ŋŋende. Buli muntu alina Mukama gyagenda omukola ki omutaasiza. Era afaane mukiibi, yonna gy'oli, ezaala embi ezikwolekedde abantu zibakuweereza za bikolwa byo bya nnaku zino. Kabaka, abayimbi baganya okujja okutwegattako mu struggle, tubeereyo nga Bajja kujja, manye ennaku tebaluma lumu. Abalala nabo ejja kufuna olunaku lwejja baluma, bajja kujja oba eribanga banambi mu bintu byabwe, naye kiribaleeta kijja.